kubiteeka ku bbali ebyo kooti esokerwako e nakawa etegezeddwa nga okunonyereza ku byokutta eyali omuwaabi wa gavumenti joan kagezi okwaliwo 20015 bwe kuwedde amyukasaabawabi wa gavumenti thomas jaticko ategezezza kooti nga bwebetaaga okutuka nga ennaku z'omwezi 1wezi ogwa desemba omwaka guno okutunula mu bujulizi obukunganyiziddwa basobole okubufunza olwo bategeke empapula zokusindika abakwate nga bano bali bana mukooti enkulu batandike okwewoozaako kinajukirwa nti nga mukaga novembe kisika daniel kiwanuka ngaonokola gwako ochamanda okuva ku kyalo 7au ekayunga nekibuka john sacone nasur abdallah mu gonole nga bano basingisibwa dda emisango emirala nga bali mu komera sakko ne masajja ge john ngono ye musibe ali kitalya basimbibwa mu kooti ne bagulwako emisango egyokutta joan kagezi kagezi we yattirwa yeyali akulembeddemu oludda oluwabi mu misango gyobutujju egyali givunanibwa abantu 14 nga bano basingisibwa ddayi emisango gyokutega bomu mu kampala mu 210